Abakyala abegattira mu kibiina kya Christian Women Fellowship nga bali mu busabadinkono bw'ekkaze nga bakuliddwa. Omukwanaganya waabwe Reverend James Bukumi Kusa alongoosaako ssentebe we mukyala Sarah Masajjagi balambudde abasibe abali mu kkomerero zira kubabuulira. Bayaniriziddwa Reverend Samuel Kyakulagira nga kye basusa okubabuulira ge mateeka ge balina okugoberera nga tebannayingira luzira. Tuyina makomera ataano bonna buli limu lyetongola tewali liyingira mu ddala. Tuyina ebyo bye muyingiriddemu awo baliyita Kampala Remand. Libeeramu abasibe wakati w'15,000 bwe batyo 15,000-16,000 okusinziira ku mbeera eba eriwo. Bwe bakyagenda mu kkooti abasinga obungi okinoonya abasalire abali awo bonna basajja. Olw'ensonga nti mukomerero zira tebakkirizayo kamera ebintu abakyala ne bawadde abasibe bikwasiddwa. Reverend Kyakulagira okubadde sukaali, sabuuni, pampa n'ebirala bingi. Badde ndaba abasibe abamu nga baddayo ne basoma ne bava mu kkomera ng'ate bafunye n'obukugu. So we tujja bwe tuti tubazzaamu amaanyi ne beeyongera okukola ebintu eby'omugaso ne bakyuka, abamu abasibirwa olw'ensonga ne bakyuka ne basobola okudda mu community nga bamuwendo munene. Olwaleero tuzze okubuulira enjiri mu luzira wano mu basibe okubabuuliramu enjiri kubanga abantu bano beetaaga okuleka kwamu essuubi. Si mirimu gyaffe feka ng'abasirikale naye mwe bannaddiini mutuyambye kinene nnyo. Amina. Okulaba nga basajja bafaabo mubazzaamu empisa. Ate bo abekereziya St. Joseph ekiyingira abakuzizza olunaku olw'abakadde. Tulabafa okwebaza omukama olw'ekyo kye muli. Kuwe tulaba mmwe, tulaba omusingi gwaffe nga bwe guli bwe gwazimibwa. Okusaba okulimiddwa mu Father Xavier Dambo okuvunda akawuka nga yabibwako na mukulu ow'ekiyingira mu Senior Lawrence Kanyike. Kuwe tulina okulabakadde buli mwaka tulukuza. Ekigendo okulaga abakadde bano batasobola kujja mu misa buli sande nga baika okubalaga nabo bali kimu naffe mu kumiti ekyengera. Abamu ku bakadde bazizanya abagudu Samaritani olw'okubajjukiranga. Nze Saalo Kaaya Simeo nsobodde okutambula okujja mu kibiitu ekyama emyaka egyo egiyiseeko ate ne mba n'essanyu lingi nnyo okulaba nti ddala Mukama annyambye ntuuka mu myaka gyange era nsuubira nti Mukama akyampa amaanyi omuntu nafe kujjirira mpolampola bw'atandikiriza omu mavuma tujaguza olw'emyaka 7 si kyangu ffe tukyali mwana simanyi bwetunatuuka ku mmeka myaka egyo ensanvu n'okugenda waggulu so kyovola tugezaako bba kumakuma tubazzeemu amaanyi nga kereziya batusa abo ne Abdu Muwonge bakisakidde gulino Kulawakedde TV.